kano ke katundu kaffe akubadde okimanyi mumalindirire. Banji twebuuza nti alayira tabba yabange afumbirwe empeta tanoba wadde nga baakuba ebirayiro mu 1973 nti okufa kwokka kwe kuli baawula ekiseera kyatuuka Dr. Specioza Wandera Kazibwe nga bino byonna abisudde muguluka. Mwapuli w'omwaka 2022 yavaayo n'awaaba mu mbuga z'amateeka nga bwe yali ayagala okwawukana ne bba Charles Nsubuga Kazibwe ng'agamba nti yali akooye obwenzi bwe nga kw'otadde n'okumutulugunya olutatadde. Dr. Specioza Wandera Kazibwe yagamba nti omusajja ono yali ayitirizza okukyusa abakazi ate nga buli lwadde eka amukakkanako n'amukuba ekyamumalangako emirembe ng'ekisingako kwali kwawukana. Ensonga y'okwawukana bba Kazibwe yagigaana ng'asinziira ku mateeka g'eddiini ey'ekikatuliki gye yali akkiririzaamu. Bwe yabuuzibwa oba ddala yali akuba omukyala ono teyeegaanako n'akamu, yakkiriza n'agamba nti ekyamukozesanga kino y'ensonga nti yali takyamuwa budde ng'ewaka akomawo matumbi budde ng'ate talina nsonga nnambulukufu gy'amuwa. Kuno yagattako nti mukyala we yali atandise okukolagana ne bannabyabufuzi abalala omwami ye kye yali tayagala. Omukyala ono ebyokukola byamuyinza amaanyi nga bimuyitiriddeko obungi nga kw'otadde n'okwetawulanga ku by'okukolako kwawukana ne bba. Bw'atyo ng'ennaku z'omwezi 21 omwezi ogw'okutaano omwaka 2023 yasaba awummule mu butongole mu bifo byonna bye yali akolamu mu gavumenti asobole okweyongerayo n'emisomo gye. Yakkirizibwa n'agende Harvard University gye yafuna diguli ey'okusatu. Kyaddaaki mu mwaka gwa 2004 Dr. Specioza Wandera Kazibwe yayawukana ne bba mu butongole ng'obufumbo baali baakabumalamu emyaka 3 mu gumu. Bano baasisinkana Makerere nga bakyasoma mu 1970 ne bafumbiriganwa mu mwaka gwa 1973. Mu butonde ebiseera ebisinga omukyala bw'ayawukana ne bba omwami embeera zikyuka anti ye yaliwo ng'amukumaakuma nga y'amanyi biki by'anaayambala ne biki ebitasaanwa kwambala. Bwe batyo nno na bano bwe baayawukana, Engineer Charles Nsubuga Kazibwe yatandika okunywa omwenge ogwamusuulanga n'ekkubo ng'ayambala ebitakwatagana nga kw'otadde n'okulya amabanja mu bbanka okwalina ery'obukadde 10 eryamutuusa mu kkomera. Tewali kalungi musajja ono ke yeeyongerako ng'amaze okwawukana ne Dr. Specioza Wandera kubanga yali ayambaziddwa eky'okumukuba nga buli muntu yenna akimanyi nti yakakkana ku muntu ow'ekitiibwa mu ggwanga omumyuka wa pulezidenti omulamba n'amukuba ng'olutatadde. Omwami ono yakyukira ddala okutuusa bwe yafuna ebizibu mu byenda ebyamuviirako okufa ng'abasawo baalaga nti kino kyavanga ku mwenge gwe yanywa ng'olutatadde. Yafanga ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omunaana mu ddwaliro Ensambya. Ekitundu ekyokuna kye tugenda okulaba olunaku olw'enkya eky'omukyala Dr. Specioza Wandera Kazibwe ky'otasaanidde kusubwa. Ora Kingdom TV amalindirire Samali Kisaakye. This is Kingdom TV.